Chinkabya ndi munaku nnyo. Nalumu agamba embeera gyali mu kiseera kino mbi. Kuba n'ekirwadde kya sukaali kyamukwata nga kati yeetaaga buyambi. Njagala kunnyamba. Maze ebbanga ddene nkabirira pulezidenti. Ndi NRM, nze Museveni wa wansi ku kyalo. Bukazi munnange tasobola kuva mu nju. Ate ye baali bamumanyi nnyo okusinga nze. Nga nze mukwese nga tafuluma wabweru. Muzeyi, embeera si nnungi nnyo. Ndi mulwadde. Kansa yankuba kuba omubiri gwonna n'ebizigiro. Ne muzeeyi akimanyi. Kubanga yasindikanga abantu oyo muwe kino oyo muwe kino. Buli kimu akimanyi. Era ye yekka gwe mmanyi ayinza okuntaasa. Alumiriza nti teyandituusa ku mbeera eno. Wabula ssente ze yazimalira ku President Museveni kuba mu biseera by'olutalo eyali ng'amulabirira. Pulezidenti nali naye okuva 81 paka 83 baatabuka ne batuteekamu ennyonyi tawanika ne ngende Kenya. Naye nga nali ne pulezidenti yunifoomu nagigula emyaka ebiri gye baayambala buli ekikozesebwa kyonna nga kiva wange. Obujjanjabi bwonna nga buva wange. Mini zi transport nze nali ntunda amafuta petroli okumuteeka mu piki ye gye yatambuzanga paka lwe baatusansulula ne tudduka ne tugenda mu nsiko mu lukoola. Bwe tuva mu lukoola buli omu kigongo yatugamba buli alina w'asobola okuddukira adduke ne tudduka ne tugenda e Kenya. Nze yina muyamba bingi financially namuyamba eddagala namuyamba. Ffe twaleeta overall magala nga bamukubidde mu Nairo Masons. Ffe twamuleeta mu nsiko, ffe twamutaasa. Baayokya ennyumba. Nalina emmwanyi kira 300 zonna baazibominga ne bazookya. Ng'olwo tudduse tuvuddewo. Magye gayingidde bwe gaali twayita kuyingira mu twali twakola gavumenti eyaffe nga ne pulezidenti akyala. Naye bwe baawaguza ekitoogo ne batuyingiramu ne tudduka ne bonoona buli kintu. Nze nalina ensawo ya ssente empakire bweti nagirekawo n'enziruka. Nalumu agamba n'ekisooka ssente ze yaguliranga mu pulezidenti eddagala wamu n'amafuta ga pikipiki kwe yatambuliranga yazijjanga wa kitaawe. Nja kwefula ni muntu mukulu ndi 60 plus muzeyi wandabanga nga nkakaaluka nankola nga musajja. Ssente nze nazireetewa amajambere nazijja wa kitaawe. Balala be bakifunamu muzeyi ntaasa. Atubulidde nti ennyumba eneetera n'okumukuba nga kw'otadde n'okumulangira nga bw'ayagala ekibiina ekitalina makulu. Atubulidde embeera gye yayitamu nga bali mu nkambi mu myaka gya 84 n'okweyongerayo. Kaabya ndi munaku nnyo w'embeera wagala kulabwako n'enju sayidi emu yagwa. Nze akalulu kannuma akalulu nakateekamu ssente zange ne zigenda nnyingi. Enju n'etuuka okugwa sisobola kweddaabiriza. Bampita Museveni wa ku kyalo ninga tesirinako ennina. Banjerega ninneegumya mbeerawo. Naye teyatunoonyaako. Kye mbadde nsaba ekisinga okunnuma butatuuka ku muzeeyi kumubuulira bulumi bwe ndimu. Ndi mundeeba bampandikira ebibaluwa abopozisyon nze nsibye Museveni ku kyalo kibiina kyange nkyagala. Nze ndi muntu mukulu mbadde mu gavumenti 7 ndabye gavumenti buli lwe ziyisa sinnalaba efaanana ng'eno. Kati ayagala President Museveni naye amulowoozeeko kuba n'ekiwandiiko ssaabaminisita kye yasoma ku mukolo gw'abazira nga kino kyalaga nti waliwo famire z'abalwanyi ezaafuna ssente na mubiru agambe ye teyafuna. Singa nekalakasa ddolo ennyumba naye ndi mukkiriza nagamba luliba olwo era ndituuka ewa pulezidenti oba ndituuka ku muzira kisa yenna alinnyamba ne nva mu nvuba eno nsula gavumenti. Pulezidenti yayogedde ku famire zaffe nti tuli bulungi yatuwa biliyoni 2.8. Muzeeyi sikigaana nga lipooti bwe wagikoze naye nze nsula mu sitoowa. Nsula mu sitoowa kubanga ennyumba baagisindika ate amaka gange baagatwala. Namubiru agamba abanene mu kibiina bamukugira okutuukirira pulezidenti so nga yalina by'ayagala okumutegeeza. Kiyingi Moses Musa yakusakidde emboozi eno ku lw'amasukkulumu. Wadde
abana bange bayambye nnyo tebayinza nakunzimbira nju kuba ndi mulwadde bali ku bulwadde nina okubeera omulamu okubeera muzeeyi nyamba nabazira kisa munyambe madamu nabanya namba nawe oli mukyala munyambe muntaase embeera yange.